mukono gwo. Era byonna si lwa bikolwa eby'obutuukirivu twakola ffe, wabula olw'okusaasira kwe, olw'okunaazibwa omulundi ogwokubiri n'okufuulibwa abajja omwoyo gwe yafukako, olw'obugagga bwa Yesu Kristo omulokozi waffe, nga tumaze okuweebwa obutuukirivu obw'ekisa kyoyo, tufuuke abasika okusuubira obulamu obutaggwaawo. okkirize Ayi Mukama abantu bonna abanaawangayo eri ggwe mu kkanisa muno olw'okubatizibwa era abanaayigirizibwanga mu kkanisa yo entukuvu babeerenga ku muwendo gw'abaana bo abeesigwa abalonde olw'amaanyi g'omwoyo omutukuvu. Byonna ne tuddamu nti amiina. Tugenda ku madaala. Tugenda kuyimba ekitundu ekisooka n'ekyokubiri kale omulabirizi ajja Samariya bakiriza ekigambo kya Katonda nga batumira Petero ne Yokaana, nabo bwe baatuuka ne babasabira okuweebwa omwoyo omutukuvu kubanga yali tannaba kubaako n'omu ku bo, naye ne babatizibwa okuyingira mu linnya lya Mukama waffe Yesu, bali babassaako emikono ne baweebwa omwoyo omutukuvu. Tusabire abanasibwangako wano emikono. Okkirize Ayi Mukama abantu bonna abanaalayiranga olwokubiri era abanaanyezanga bo bennyini ebyasibizibwa mu kubatizibwa kwabwe era abanasibwangako emikono omulabirizi olw'ekyo mu kkanisa muno baweebwenga amaanyi ag'omwoyo omutukuvu okutuusa lwe balituuka mu bwakabaka bwo obutaliggwaawo. Era ne tuddamu nti amiina. Gavurandi Mukwiye ajja kubanga atwala ekitundu ekimaze mukadde omulabirizi okusalira ekifo kino. Naye okuva ku lubereberye lw'okutonda yabatonda omusajja n'omukazi. Omusajja kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina ne yeetaba ne mukazi we, nabo bombi banaabanga omubiri gumu. Kale Katonda kiyagatta awamu omuntu takyawukanyanga. Tusabire abanaagattirwanga wano mu kufumbiriganwa okutukuvu. Okkirize Ayi Mukama abantu bonna abanaagattirwanga mu kkanisa muno mu kufumbiriganwa okutukuvu batuukirizenga n'obwesigwa era bakwatenga ekiragiro era n'endagaano gye balalaganira awamu kinnababirye era babeerenga n'okwagala okutukuvu n'emirembe okutuusa obulamu buno bwe bulikoma. Era ne tuddamu nti amiina. Mulabirizi ayinza okusiima okwawulira wano abadiikoni b'abakadde b'ekkanisa, ate era babeerawo n'okusiibula abakebezi n'abakubiriza okubasindika ogenda okukola. Gavurandi Mpanga ate anaasoma ebyawandiikibwa, mulabirizi ate anaasabira obuweerezo. Era bawuliranga gyendi mujulirwa bangi ebitelesenga abantu abeesigwa era abalisaanira okuyigiriza abalala. Tusabire nga bwe muwulidde omulabirizi ayinza okusiima n'ajja abaawule abadiikoni b'abakadde n'abateerako mu kkanisa eno. Tetubatufuza ekifo kino era tusabire awanaayawulibwanga wano abaweereza ba Katonda. Okkirize Ayi Mukama abantu bonna abanaayawulibwa
kkanisa muno olw'okuweereza okutukuvu okw'omu kkanisa yo, bajjuzibwenga balatyo n'amazima ag'okuyigirizako olw'omwoyo omutukuvu, era bawebwenga omwoyo obutukuvu obwo obw'omu bulamu, balyoke bakuweerezenga mu maaso go, erinnya lyo ekkulu liryoke liweebwa omukisa n'ekitiibwa, era ekkanisa yo entukuvu eweebwenga omukisa. Ebyo byonna tubisabye ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe era omulokozi waffe, atenderezebwa. Amiina. Omulabirizi agenda kunkonda abasomera ebitundu endagaano entukuvu abayimbi. Buli ekiwandiikibwa kirina okulungamya kwa Katonda, era kigasa olw'okuyigiriza, olw'okunenyanga, olw'okutenderezanga, olw'okuwulira okuli mu butuukirivu. Omuntu wa Katonda alemenga okubuulwa kyonna kyonna ng'alina ddala byonna olwa buli mulimu omulungi. Tusabire abanaasomeranga wano ebitundu. Okkirize Ayi Mukama bonna abanaawuliranga kigambo kyo mu kifo muno bajjuzibwenga bwe bati omwoyo omutukuvu, amagezi gaabwe n'obunyiikivu bwabwe bikyusenga emitima gy'aboonoonyi, era binywezenga okukkiriza kw'abaana bonna ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Omulabirizi agenda kutukuza ekituuti okukyawula oluyimba olwo lwe twayimbye ebirungi gwe batubuulira ekitundu ekyokutaano n'ekyomukaaga. Ekigambo kubirizanga mu bbanga erisaaniramu n'eritasaaniramu, weranga nenyanga, buuliranga n'okugumiikiriza kwonna n'okuyigiriza, naye kwetamiirukukanga mu byonna. Bonaabonanga, kolanga omulimu gw'omubuulizi w'enjiri, tuukirizanga okuweereza kwo. Tusabire abanaabuuliranga wano. Ayi Mukama, okwegayirira kw'abaddu bo era okkirize. Wulira Ayi Mukama okwegayirira kw'abaddu bo era okkirize ekigambo kyo ekinaabulirwanga mu kkanisa muno kibeerenga n'omukisa bwe kityo, kiremenga okwogerera obwereere, ate okkirize okubawanga abantu bo ekisa, balyoke bawulirenga era bakkirizenga ekinagibwanga mu kigambo kye ekitukuvu ennyo, oba ekitabagana nakyo olw'okubalokola era mu bigambo ne mu bikolwa byabwe byonna banoonyenga ekitiibwa kyo era bakunyenga obwakabaka bwo. Fenna ne tuddamu nti amiina. Omulabirizi ajja kujja wano awali emmeeza awasabirwa prayer desk. Omubuulizi watuula oluyimba olwokusatu olw'omukaaga ekitundu ekyokusatu ekigambo kya Katonda.
Tusabire abanasabiranga wano abanakulemberanga okusinza okkirize ayi Mukama abantu bonna abanatulanga ebibi byabwe mu kkanisa muno era banakusabanga era banatenderezanga erinnya lyo bakumibwenga Omwoyo Mutukuvu mu birowoozo ebikyamu byonna ne mu kufumiitiriza kwonna okw'ensi n'okw'omubiri okusaba n'okutendereza kwabwe kutuukenga gy'oli era kukkirizibwenga ggwe omulisenga amagezi gaabwe olongoosenga emitima gyabwe era ebigambo byonna bye banasabanga n'amazima nga bw'oyagala okkirize okubibawanga okumala bye beetaaga era n'okwolesa ekitiibwa kyo ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Olabirizi agenda kutukuza ekifo ekitukuvu awagabulibwa emmere y'omwoyo. Oluyimba 22 kitundu ekyokuna bwalimnezayo. Tusabire abanasemberanga ku mmeeza entukuvu okkirize ayi Mukama abantu bonna abanatolanga esakalamenti ey'okubiri n'omusaayi gwa Kristo ogw'omukisa omungi mu kkanisa y'omuno bajjenga mu kisa ekimu ogw'okutukuvu nga beenenyereza ddala era nga balina okukkiriza okw'amazima era nga balina okwagala okulamu era nga bassa ekimu bwe batyo ne Kristo era nga bajjudde ekisa kyo
n'omukisa gwo okuva mu ggulu, balyoke baweebwenga okusonyiyibwa ebibi byabwe, era basanyukenga nnyo obutamala ennaku zonna ku bwa Yesu Kristo omulokozi waffe. Mulabirizi agenda kusabira ekifeezo n'ebifo bino omugabibwa n'abonaabona awagabibwa olwa 2007 kugaba kwa mukisa ekitundu ekyokusatu. Abakebezi mujje wano, mulabirizi wagenda wano mukyemukwata ebifo bino. abaweereza ebitukuvu balya mu yeekaalu, n'abaweereza ku kyoto bagabana bya kyoto. Naye Mukama waffe bw'atyo yalagira abawulira enjiri baliisibwe obw'enjiri. Tusabirenga banaawagayo ku byabwe wano bwe biweebwayo eri Mukama. Okkirize ayi Mukama, abantu bonna bwe baawagayo ku byabwe ebiweebwayo birinye mu maaso go ng'ekijjukizo, era bategeerere ddala ng'essaddaaka ng'ezo zisanyusa nnyo Katonda, era okusinga beerengayo bawengayo emibiri gyabwe okuba ssaddaaka engamu entukuvu ekkirizibwa ggwe, era nabo bennyini babeerenga yeekaalu ez'omwoyo omutukuvu. Mwoyo obeeranga emirembe n'emirembe. Amiina. Abooluganda, olw'obuyinza bwaffe bwe tuweebwa mu kkanisa ya Katonda, bategeeza kaakano nti twawudde ekkanisa eno, ekkanisa ya Katonda eya St. Andrew Church of Uganda ndese mu busumba bwa Kayini obutakoleranga mu mirimu gyonna egy'ensi, naye ebeerengawo olw'ekitiibwa kya Trinity atenderezebwa Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Omukisa gwa Katonda ayinza byonna, Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu kubenga ku kkanisa n'abonna abanaaweererezangamu n'abanaasabirangamu ne ku ebyo byonna ebinaabwangayo olw'okuzimba omubiri gwa Kristo. Omukisa ogwo guleme okubavaako emirembe n'emirembe. Amiina.
okukkiriza n'okusiima kwa Katonda omulabizi wa mukono olw'obuyinza bwaffe bwe tuweebwa mu kkanisa ya Katonda, twawudde kaakano ekkanisa eno eya St. Andrew nese okuba ennyumba ya Katonda. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Kitaffe ali mukulu, erinnya lye likusibwe, Bwakabaka bukye byagala kukola mu nsi nga bikolebwa mukulu. Tuweerera erinnya lyaffe ya leero, tusonyiwe okwona kwaffe nga bwe tusonyiwa abatuunoona, okutwala okukerebwa naye otulokole mu bubi. Amiina. Era Katonda ayinza byonna bw'amanya emitima gy'abantu bonna n'ebigambo bye baagala, era takisiba byama byonna. Tukuza ebirowoozo by'emitima gyaffe, ossaamu Omwoyo Omutukuvu, tukwagalire ddala, tutendere ne tufunga bikigwanira ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Okukyafukamidde amateeka Kristo ge yatuwa, ge yafunza ng'ate makulu, bwe yagamba nti buli ya Isirayiri, Mukama Katonda waffe Mukama y'omu. Era yagalanga Mukama Katonda we n'omutima gwo gwonna, n'obulamu bwo bwonna, n'amagezi go gonna, n'amaanyi go gonna. Lino ly'etteeka ery'olubereberye eryokubiri erino nti yagalanga mulinywanwa nga we yagala wekka. Tewali tteeka ddala lyonna lisinga ago obukulu. Mu mateeka gano gombi, amateeka gonna gasinziira era ne bannabbi. Tuli mu Ssabbiiti ey'okusatu mu biro eby'okujja kwa Mukama waffe, ku lunaku luno olw'omukaaga olw'omu biro bino, essaawa eri ku mpagula 9:9 mu bitabo biri ebyokusaba, ku peegi ey'e11 mu katabo kano. Ayi Mukama Yesu Kristo, gwe yatuma omubaka w'okulongoosa ekkubo lyo mu maaso go bwe wajja olubereberye, kkiriza obuweereza abaweereza n'abawanika b'ebyama byo balongoose bateeketeekewe batya ekkubo lyo nga bakyusa emitima gy'abatawulira mu magezi. Omuntu atulowoozenga bw'ati nga tuli baweereza ba Kristo era abawanika b'ebyama bya era wano kigwanira abawanika omuntu okulabikanga nga mwesigwa, naye kunze ekigambo kitono nnyo mwe okunsalira omusango oba omuntu yenna. Era nange nzekka seesalira musango kubanga seemanyiiko kigambo, naye ekyo tekimpeesa butuukirivu. Naye ansalira omusango ye Mukama waffe. Kale temusalanga musango gwa kigambo kyonna ebyo nga tebinnatuuka, okutuusa Mukama waffe lw'alijja alimulisa ebikwekebwa eby'omukizikiza
era alirabisa okuteesa okw'omutima. Buli muntu n'alyoka aweebwa ettendo lye eri Katonda. Ebbaluwa ekomya. Bakaba kunyumire tujja kuyimba oluyimba olwo olw'ebibiri ataano mu lumu tunda ekisooka ne tusembayo nga tweteekako okuwulira amawulire amalungi ag'obulira Mukama. Enjiri entukuvu eyawandiikibwa Matayo omutukuvu essula eyo ey'e11 okutandikira ku lunyiriri olwokubiri. Okukomera ebikolwa bya Kristo n'atuma abayigiriza be okumugamba nti gwe wuuyo ajja kutulindirira omulala. Yesu n'addamu n'agamba nti muddeeyo mutegeeze Yokaana bye muwulira ne bye mulaba. Abazibe b'amaaso balaba, abalema batambula, abagenge balongosebwa, abagavu b'amatu bawulira, abafu bazuukizibwa, n'abanaku babuulirwa enjiri. Naye alina omukisa atalina esitalako n'abo bwe bagenda. Yesu n'asooka okwogera n'ebibiina ku Yokaana nti kiki kye mwagenderera mu ddungu okutunuulira? Olulimi olunyenyezebwa n'empewo? Naye kiki kye mwagenderera okulaba? Omuntu ayambadde ezirekaaneka? Laba, abambala ezirekaaneka baba mu nnyumba z'abakabaka. Naye kiki kye mwagenderera okulaba? Nabbi? Weewaawo, bagamba era asingira ddala nabbi oyo yawandiikirwa nti laba, ntuma omubaka wange mu maaso go, alikukulembera, alirongoosa eggulu. Enjiri yatezikiza uniike balina yokusoma nsanvu munaana balina bulusaati teryetulebiri zikiriza Katonda kitafaayiza byonna omutonzi w'eggulu n'ensi. Yeah.
subira obuzima bw'abafu n'obulamu obw'emirembe tugenda okujja. Amiina. Amanyebazibwe ama mulungi era ekiseera kyonna oluyimba olwo omusumba lwayimbye nange ndwagala nnyo kubanga singa tabadde Mukama senga tetuli wano. Mukama nyebazi. Senga tabadde Mukama senga tetuli mu kizimbe ki. Tuyise mu bigambo bingi, ebigambo bya COVID, n'olwekyo byonna tubaza Katonda nti atutusizza wano atukyala. Twongere tumukubireko mu ngalo ezo ez'amaanyi. Amanya gange nze Reverend Mitala John awamu ne muganda wange otukola mu busumba buno. Ngenda butereevu ku lipooti yaffe gye twawandiise. Sebo mukadaffe omulabirizi the right Reverend James William Ssebagala wamu ne maama Tezila Ssebagala, mukadde waffe the Reverend Colonel John Sebudde muwandiisi w'obulabirizi. Ekkanisa empya zizimbiddwa okutandika n'emirembe mwe tuli. Mukama yeebazibwe. Ate ekirala ebisulo by'abaana nabyo bizimbiddwa, ekyongeza Kakira, Ndiba, Bweyongedde, Ndese, Magogo bonna bazimbi. Enkiiko zirondeddwa zigenda mu maaso, obukiiko bw'ettaka nabo bwalondebwa. Ate era n'ettaka lyaffe nalyo lyasobola okupimibwa. Era twebaza omusumba Reverend Sono Godfrey wamutusindikira n'akola omulimu. Abaweereza bonna kati abali mu busumba buno bonna baasoma era bonna balina akirisa ebbaluwa ebakkiriza okuweereza Katonda. Era mu bano twebaza alimu John Masaazi, Daniel Mubiru, bayimirira ababulizi bano bonna twabasanga tebaasoma. Venerable Segendo yali abaleka muno nga baali basomesa, naye kati twavuba bonna ne tubatwala ne basoma obuweereza. Alex Mungoma, Muyimuke Stephen Kalemba, era waliwo n'abalala baafuluma ne bagenda mu busabalingo Balangakiza Elifaazi, Joyce Nannyongero yakafumbirwa ne Bowazi ebisoomooza busumba buno. Ekisoomooza ekisooka okugaba kukyali kutono nnyo, n'abakristaayo tebayagala kusaba kubanga n'abamu ku Sande beegendera ne balima. COVID-19 naye akyali kizibu, abakristaayo bangi balina abakyala naye bakyagaanye okugattibwa. Kino nze tukyatusomooza mu busumba bwaffe. Abakulembeze batayamba makanisa ate n'abaweereza abaffe. Amasomero mu busumba gakyali mu mbeera embi ate naddamusa kino ekyomuggalo. Obusumba obutaba na ssomero lya senior secondary kitusomooza kubanga secondary school tulina wano eyeekasawo ate endala eri Kigayaaza. Ekyo nakyo kikyatusomooza. Abaana batambula engendo mpanvu, emirimu emitono naddala abantu baffe beesigamye nnyo ku kigambo ky'okulima obusumba buno. Ekkanisa ezitafaayo okuzimba bisolo by'abaweereza. Obusabize nabwo bukyali bungi nnyo obusumba buno. Abantu bakyetaaga nnyo okweraguza n'okwekolako ebya sitaani. Abakristaayo batassaamu Sande zikitiibwa ate nga n'emikolo bagiremeddeko ku lunaku lw'Essande. Tugezaako okuboogereza naye abamu tebaawulira ndooza kigambo ekyali mu lukiiko lwa Sinodi lwayise ekigambo ky'abavubuka abatasaba nakyo kitusoomooza. Abakulembeze abatamanyi we bakoma nakyo kitusoomooza. Abakubiriza abatawagira nkola ya kkanisa ate n'abamu ne basabirako ddala. Ababaka abalondebwa ne bagenda ne batadda nabo ne tutandika okubawa abantu obuwamansi nakyo kitusoomooza. Ebisuubirwa okwongera okubuulira enjiri, okwongera amaanyi mu kugaba, ekkanisa zonna okuserekebwa ezitali nsereke, okuzimba ebisulo by'abaweereza, okusiba omutindo gw'okugaba, okuzimba pulojekiti mu busumba, okusiba omutindo gw'okusinza, okwongera amaanyi mu masomero gaffe, okukubiriza abantu baffe okugattibwa mu bufumbo obutukuvu, okusomesa n'okuyigiriza abakristaayo okuwa Katonda obudde,
okwongera okutereeza ensalo z'ettaka lyaffe mu busumba, okuyigiriza abakristaayo okuwulize n'obwetowaze eri Katonda, okukkiriza abaweereza okuzimba n'okugula entambula zaabwe, okwongera amaanyi okuyimba ate n'abavubuka n'abaana ba Sunday School, okulamba omu mukazi omu nazimba ekkanisa y'Ebinyamisi naye twagizimba ffenna, naye ezimbiddwa ono kuva ku musingi paka wonna bw'oja kuli beauty ate akyatukolera mpuliddereebaga nti atwadde kyeki yakakade kaki kugamba tannaba kwesikala. Njagala kwebaza Mukadde Munabizi Mama Nannono mulabyemu ekigambo ky'okwagala. Twali tumanyi nti ekkanisa gyatwala ebbanga ppanvu naye twebaza nti ebbanga lye yatuwa ate lyeggwereddemu. Tusaba Mukama amwongere okuseera ssebo mu maaso go okwongera okkiriza obusuma bwasiima okumusiima olw'omulimu guno, era n'alobwa ebbaluwa okuva mu busumba ng'eteekeddwako omukono gwo, nga tumwebaza olw'omulimu guno gwakoze omunene ogw'amaanyi, kubanga ekkanisa eno sitting capacity etuuza abantu 10,000, abantu 5,000. Mukama yeebazibwe, tumukubireko mu ngalo nabo tuliranza tweranzenge, era naffe tugenda kulaga okusiima kwaffe mu maaso g'omulabizi obulungi atuze Yesu ebirungi ebinewunyisiza, Yesu ebirungi ampadde, Yesu amanya agatewunyisiza. Mukama Yesu nene kuvunda kiriza nebaza ennyo nange ngegati mukusumba lw'omuzirango ono omuzirango ebirirako saizi tokiwa kuzimba kanisa, saizi mwongere kumpireganimwapiroina kazitandika sente zizimba kanisa akisinge n'okwagala kwona ng'olaba bw'olaba okwagala kwe lyasobola ozimba ekintu okwejjako naye mama otuuziza abantu baiti kusinze lyozimbi obeere n'otunulira ebiko tata nande basokoza ne bagamba nasobola ennyo gaffe tugenze yange nesuuga sandoba enkya asijamba walunaku nenja kujja koboda babawera mukanisa abakisaliramu kuyinza okuba kunene kugenda kusala okusubaliwa neerenyana abantu bali waliwo tetuswaze kanisa nebazimbira ekitundu kino kugijjuzanga. Haleluya. Ebeyanza nenjala kwebaza Katonda mazima genye walika kumukono walulabyeko abakula w'ekkanisa walika kumukono walugirabyeko oba atalabakula w'ekkanisa walika okola tabangauka batongoza ekkanisa bagigula walika mukono ngolwaliro olabye okusoma walika mukono webali tuleeta amafujjo ku kanisa ayagala okuyomba n'oyombera wano okoze ensobi kubanga okuyombera mu kifo ekituluguziddwa bw'oba oyagala kugeya fuluma eweerogeera eyo kubanga buli kifo kyonna balinago bulabirizi muwandiza obulabirizi bagenda bakisabira naye kanisa kalina lyeyerondera ate bigenda okuweereza asooka kubitukuza. Si kifo nga kiriawo kitunga olitandise oleta kwesi madaala asakuteekamu basabidde wali basabidde mutebe basabidde okubatiza basabidde newali okugatira basabidde wa ekkanisa yoleetukule ati basoose gyetolola yenna nebagyemala nekubalaza abajjani bazanye nebakubira matatu ku mbalaza wali okubira wakya singa tusaba Katonda nobanga wali mukyakwa nakusukula mu bbanga
n'okumatatuwo eyo n'okumatatuwa era nakusiba kukwatibanga olaba sintosana kubeerawo omulabizi n'abaweereza batukuza ekifo kye temwetantala okukolera mu kyonna ekitali kyabwakatonda. Haleluya, haleluya. Begese munatwasimasinde mungi webagala bebayita temwetantala kubanga kiwongeddwayo, ekifo kino kiwongeddwayo. Bagala kubaza omulabizi, mwanisa omulabizi, maama basabalingolero bonnalese twegatakola okusabira ekifo kino. Abasomesa abali wano
mwasomere 19 kubaza 3 bameka kati njagala kulaba balima 3 mwanike ku mikono Reverend Mitalo olaba bwe tuli obubi bwana Nkala mukole bw'oba nakuteeti vaayo okujja mulyango tukulabe ng'oli muyima abayima musembere eno abali mu tenti musembere wano mukalafu omulabiriza abalabe nga weeyimirira ku baana bano bagenda okusibwako tulinawo musembere eno abali ebweru oyo kasire n'omukyala musembere eno omulabiriza abeetaga okulaba abayima iranelevanosi nakakade simanyi wakitandiika olwabyokulaya abayima nga 20 bayima abameka bisatu ataano musanvu tulinawo abayima baabo baweza 30 abaana etteeka eryokusatu ligamba litya abayima bwe muba muzze okubatiza bali abaana abato muba mulayira mu maaso ga Katonda timugenda kulera abaana bano era muba muvaali ku batirizo tubakuutira ne tubagamba bati omwana ono bw'omuleranga n'akula omuleetanga eri omulabirizi okusibwako emikono banenjagala tukubire bano abayima abayimiridde kubanga ku bayima 3 n'omusobyo be bokka abasobodde okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Tubeebaziza nnyo abayima olw'okutuukiriza ekyo era tusaba abazadde bw'oba olonda abayima londa abantu abanaatuukiriza ekyo ate nammwe abeeyimirira nga muli wano mwegendereze nnyo kubanga etteeka ligamba kubanga Mukama talirema kussaako musango omuntu alayirira obwereere erinnya lye. N'olw'ensonga eyo abeeyimirira mwegendereze nnyo muleme mulabye byonna ebikoleddwa mu kkanisa wano tetubadde ku katemba naye tubadde tusaba Katonda atukuze ekifo kino nga tukiwaayo kaakati mmwe bwe mujja wano ate ne mutandika okulimba Mukama kyagamba nti no talirema kussaako musango omuntu alayirira obwereere erinnya lye. Nammwe abaana be tugenda okusaako emikono kubanga suunu mujja kubanga mweyimirira tomalanga geyimirira muntu ng'omanyi nti otuukirize buvunaanyizibwa. Ekyo kyakuyiga eri ekkanisa eno tutandikidde mu bunafu. Reverend Nkani tutandikidde mu bunafu musumba munosewo Reverend Mitala abantu beeyimirira abaana naye tebassaayo mwoyo. Reverend Mitala njagala owulirize nga nkugamba abayima mulina okubakuutira n'abasumba bali eno bannanga abayima balina okuutirwa si byakutuusa luwalo naye abantu bangi balituuka ku mulyango gw'eggulu Mukama n'agamba gw'olina omusango weeyimirira abaana genda tolina ssanyu wano mu bwakabaka bwa Katonda. Etteeka bwe ligamba kubanga Mukama talirema kussaako musango omuntu alayirira obwereere mu linnya lye bannange si byakatemba. Katonda tetumulaba wano naye bino byonna bye tukola Mukama waali bwe tukusabira omukisa Mukama akuwa omukisa. Ebirala nja kubategeeza ebyali wano kubanga bampulidde ebyafaayo by'ekkanisa eno tunaabyogerako oluvannyuma naye njagala tubeere serious. Kintu kye tuliko kye tuzze okukola wano olunaku lwaleero kikulu nnyo. N'olw'ensonga eyo mwe abayima abazze
njagala okubeebaza Mukama akibabalire Mukama abampeera omukisa olw'okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo. Amasaba balina muyinza okutuula n'abadde bafunye ebifo ebweru bayinza okuddayo naye muwulize bulungi kubanga abaana bammwe betugenda okussaako emikolo. Mwabali wano mu maaso ga Katonda ne maaso g'ekibiina kino kaakati musuubiza olwokubiri era mulayiro olwokubiri era babasuubiriza era abalayira basooka mugabikkiriza era nga mubinyweza kubamu mwenyini nga mwatulanga kibagwanira okukkirizanga n'okukolanga ebyo byonna abayima abammwe bye babasuubiriza mu kubatizibwa kwammwe. Mwezi muli bameka? Nze mpuliddeko 10 yokka liriddamu abantu 10. Kaakati kambeetegereze bwe nkusookamu gwe ng'ovaamu kuba namanya toddamu. Ate masiki njagala zibe nga ziriwo. Nja kubalaba mu masiki. Njagala mpulire eddoboozi nga ly'abantu 10 n'omusomi. Kale mwonyerwa kubanga mulimu wasayirira mwe n'atasobola kutugenda. Abaagala ennyo mu Mukama waffe mu kussaako emikono ekkanisa egoberera ekyokuleberako eky'abatume ba Kristo kubanga mu ssuula ey'omunaana mu bikolwa by'abatume tusoma ebigambo bino. Okussaako emikono tetuveeri buvina etteekako emikono naye kintu kiri mu Bayibuli. Kanisa yaffe egoberera ebyalitibwa ebitukuvu. Mu ssuula ey'omunaana mu bikolwa by'abatume ebigambo bino ebisanga nti awo abaasaasaana ne bayitanga babulira ekigambo. Firipo n'aserengeta mu kibuga kya Samaliya n'abuulira Kristo. Ne bwe bakkiriza Firipo ng'abuulira enjiri y'obwakabaka bwa Katonda n'erinnya lya Yesu Kristo ne babatizibwa abasajja n'abakazi. Abo abatume abaali mu Yerusaalemi bwe baawuliranga e Samaliya bakkiriza ekigambo kya Katonda ne babatumira Peetero ne Yokaana. Nabo bwe baatuuka ne babasabira okuweebwa Omwoyo Omutukuvu kubanga yali tannabakkako yadde omu ku bo wabula baali babatizibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Awo ne babassaako emikono gyabwe ne bafuna Omwoyo Omutukuvu. Wano ebiwandiiko ebitukuvu bituyigiriza nti ekirabo ekyawufu eky'Omwoyo Omutukuvu kigabibwa nga kiyita mu kussaako emikono era n'okusaba. Kale olw'okubanga ekirabo kino kiviira ddala eri Katonda yekka, abooluganda abali wano leero kyekitudde kisaanira tusabe Katonda ayinza byonna anyweze Omwoyo gwe Omutukuvu mu kussaako emikono abo abafuuka abaana be mu kubatizibwa okunywezebwa n'Omwoyo Omutukuvu. Kale mmwe abagenda okusibwako emikono mwatule kaakano mu maaso g'ekibiina kino nti mumaliridde era nga muyambibwako ekirabo kino eky'Omwoyo Omutukuvu okutambulanga mu kukkiriza Kristo obulamu bwammwe bwonna era ne mukugonderanga Katonda by'ayagala n'okwatanga amateeka ge n'okwatula mu lwatu nga mmwe mwennyini mumaliridde okutuukiriza emirimu gy'Obukristaayo ng'okusuubiza kwammwe bwe kwali mu kubatizibwa kwammwe. Kyenva mbabuuza nti mmwe muganye ensaani, mmwe muganye ensi n'okwekoba kwonna okubi okw'omubiri nga temuli bigoberera nate mu bulamu bwammwe.
Yesaya nga bwe muzikiriza abatume mulinyiikira okuuma Katonda byayagala n'amateeka ge n'okubitambulirangako obulungi ennaku zonna ez'obulamu bwammwe. Mbajjukiza okubeera kwaffe kuli mu linnya lya Mukama. Erinnya lya Mukama litenderezebwe okusooka leero n'okutuusa emirembe egitaliggwaawo. Ayi Mukama, buli okusaba kwaffe n'okukoowoola kwaffe kutuukedde oli. Kale mukakane mbasabye. Ayi Katonda ayinza byonna atafa eyabadduwo n'abazaana bano okuzaala omulundi ogwokubiri n'amazzi n'omwoyo omutukuvu era yabawa okusonyiwa ebibi byabwe byonna obawenga amaanyi tukwegayidde ayi Mukama n'omwoyo omutukuvu omusanyusa era bulijjo oyongerenga mbo ebirabo ebingi eby'ekisa naddala omwoyo gw'amagezi n'okutegeera omwoyo gw'okuteesa ogw'amaanyi ag'omunda ayingirenga okubeera obirembe byonna era omwongerengako omwoyo gw'obutukuvu okutuusa lwalyoka bwakabakako ebitaliggwaawo. Kalirira Mukama omwana wa Mesa ekitiibwa mukulu ayingirenga okubeera obirembe byonna era omwongerengako omwoyo gw'obutukuvu okutuusa lwalyoka bwakabakako ebitaliggwaawo. Labirira Mukama omwana wa Mesa ekitiibwa mukulu ayingirenga okubeera obirembe byonna era omwongerengako omwoyo gw'obutukuvu okutuusa lwalyoka bwakabakako obutaliggwaawo. Jangu weddawo enda tukameremu bino bitandiko bya kibi. Labirira ayi Mukama omwana wa Mesa ekitiibwa mukulu ayingirenga okubeera obirembe byonna era omwongerengako Mukama yeebazibwe. Kale nno olugendo lwandese luwanvu era sisobola kulwogera wano ne ndumalayo abendese mu bimanyi naye waliwo Zabbuli eno ya 126. Zabbuli eno ye-126 egamba nti Mukama bwe yazza nate obusibe bwa Sayuuni ne tufaanana ng'abo abaloota. Abaana ba confirmation temumanyi Zabbuli gyeziri, mpulira empapula zikyavuga. Mumanyi Zabbuli gyeziri, oli ali mu lubereberye onaatuuka ddi? Mukama bwe yazza nate obusibe bwa Sayuuni ne tufaanana ng'abo abaloota. Akamwa kaffe ne kalyoka kajjula enseko n'olulimi lwaffe okuyimba. Wulira bwe baayogera ne balyoka boogera mu mawanga nti Mukama abakoledde ebikulu. Mukama yeebazibwe. Mukama abakoledde ebikulu. Mukama bwe yazza nate obusibe bwa Sayuuni.
so omukadde waffe imaamu tukwaniriza nnyo abo nabo betwakolanga nabo emirimu naye ekyasinganga okunsoomooza kyekino nga olaba emizikiti gy'amaanyi gizimbibwa naye ng'ekkanisa yaffe etunulanga bwetunula netugamba naye ffe abakristaayo twaba ki ng'oyinza okulowooza nti abakristaayo bonna mu kitundu ekyo baafa ne baggwamu ng'amasinzizo amalala ogalaba gazimbibwa naye nga bw'otuuka ku kkanisa teweetaaga kubuuza oba eno y'abakristaayo oba eno ng'era yaffe erabika etyo Mukama yeebazibwe kubanga akomezawo obusibe bwa Sayuuni. Sinza abo twogera ku Maama Justin ono kubanga Mukama mwayise ate okukomyawo obusibe bwa Sayuuni. Era nze njagala kulowooza bwe nti omukisa Mukama akukuwadde. Mukama akuwadde omukisa. Era Mukama yakukkiriza okola omulimu ogufaanana bwe guti. Singa Mukama teyakukkiriza, mu Bayibuli muno mulimu omusajja Dawudi yateekateeka ng'ayagala kuzimbira Mukama nnyumba. Mukama n'amugamba nti Dawudi togenda kugizimbayo. Mukiwulire? Dawudi newankubadde obusobozi obulina, newankubadde byonna obirina, naye togenda kugizimbayo. Si gw'ogenda ogizimbira n'ensonga n'aziwa. N'amugamba naye mutabani wo yalinzimbira. Era musajja wattu Dawudi kye yakola n'ateekateeka byonna, n'ateekawo emiti, n'ateekawo amatafaali n'esseminti n'ebirala, naye nga takkiriziddwa kuzimba. Nali nkyali mu busumba buno, waliwo ekkanisa emu, wafunikayo omuntu omu yajja ku kitebe ky'obusumba ng'anoonya omusumba. N'antegeeza n'angamba, waategedde Mukama aŋŋambye kuzimba kkanisa. Mukiwulidde ekyo? Ababuulizi bwe bali wano bayinza okunjulira. Ye Masaazi yaffe tiwawuuli wali. Mukama aŋŋambye nzimbe kkanisa. Mugamba kale munnange kituufu naye nga wagambye okuzimba ate oledde baakamala okuzimba nti Mukama aŋŋambye eyo tukimenye. Nalina okutwala obudde okuwuliriza eddoboozi omuntu oyo lyawudde oba lyali lya Mukama. Namugamba sooka oleke. Kati kye nava mugamba nti Mukama bw'aba akugambye genda otandike wali wabbali ekkanisa endala abantu basobole okuba ne basabira. Kakati bw'ona akimaliriza n'ekifaananyi yakimpa eky'ekkanisa Mukama gye yali amugambye okuzimba naye nga bw'enaaba ewedde nga tumenyawo eri nga bayingira mu eno. Simanyi oba yakomawo oba taddanga. Naye nga ekyo yaliko nti tulina kusooka kumenyawo eri. Era erina kusooka kumenyekawo. Mukama yangambye kuzimba kkanisa ate ngizimbire ddala mu kifaawo wennyini eyo weeri. Katonda yeebazibwe. Bwe namugamba ekyo ne mugamba ebintu bibiri. Omubuulizi ennyumba ye teriiwo, genda ozimbe ennyumba y'omubuulizi era naye baya Mukama. N'agamba Mukama yangambye kuzimba kkanisa. Oyinza oba yagambye okuzimba kkanisa kati zimba endala okuliraana awo tunaamenya ng'eneewedde. Yangambye mu kifo kiri kyennyini. Ne mmanya nti ekyo si kya Mukama. Kale Mukama akuwa mukisa okusobola okukola ku mirimu gye. Katonda atunula n'alaba n'agamba abantu b'eno, omanyi waliwo Katonda bw'akuwa ebintu ate ne weerabira okumuddiza. Weewuunya ennyumba, omuntu azitandika ennyumba ng'ali omu n'agizimba n'agimaliriza n'okugiyingira n'agiyingira naye ng'ekkanisa y'omu kitundu ekyo teggwanga.
mukiwulidde ng'ekkanisa ey'abantu abangi tennaba kuggwa naye nga y'omuntu omu azimbye ennyumba ye n'agimaliriza n'okuyingira n'ayingira naye nga naye kitundu ku bantu abateeka okuzimba ekkanisa ey'omu kitundu ekyo. Kakati Katonda kyakola ng'addira omukisa gwonna ng'akuwa omuntu omu aliredde omukolera omulimu gwe nga n'emikisa gyonna agimuwa. Kati nga musigalawo nga mugamba naye maama era bannaaye era oyo kale era oyo Katonda gw'ayagala manyi ssebo abantu tebabulwako bye boogera naye ng'ekyama kye kino nti yakkiriza okukola omulimu gwa Mukama. Abantu bangi Katonda atuyise tukole emirimu gye ne tujeema nga Katonda yakugala ate mwatu bwakuyita n'obusobozi abukuwa. Mama Nandono Justina anayagala kunatwebaza Mama Justina era mukukwasa ab'okusumba bansabye mukwase ekirabo nga ab'okusumba Mama Justina yagala kukwasa ekirabo ky'ab'okusumba Mama Jasi ekirabo kino kigamba bwe kiti Kayini Parishi Kasawo Ajikonale Mukono Diocese Certificate of Appreciation. This certificate is awarded to Mama Justin Nanono for her tremendous service rendered in the construction of St. Andrews in the St. Church of Uganda new church building. Her work is very commendable. Quoting Kabasa Kali Hebrews 13:16, but do good and okolo bulungi n'okukanya teweerabira Mama Nandono kama akiweera ennyo omukisa ekitala n'ateekako omukono nange ng'omulabizi w'obulabirizi naffe netuteekako omukono. Mama Justin yazena ennume zonna tusanyusa okubalaba mwebale abalekawo omukyalo w'amaani ate wabeerayo akasajja ak'amaani. Kale netwagala okwebaza nga tubakwasa satifikeeti eno mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Sekyo kyokka naye Mama Justina kino kyokoze tutera kukiraba obulabizi bwaffe naffe ng'obulabizi twagala kuwa owambye. Egamba Mukono Diocese Award of Merit given to Mama Justin Nandono for the great work it exhibited in constructing St. Andrews the St. Church of Uganda. Patriotic oba medals n'abalala bonna nga lwaki teweefunira eno kale ng'ogera okumukubira mu ngalo. Mama Justina yagambye alina kayagala okwogera kakati ayinza okwogera. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Erinnya lyange Nandono Justin. Nasalawo okukola omulimu guno okwebaza Mukama n'okumuddiza. Nsalawo okuzimba ekkanisa eno obwomu nga nziriza Mukama ne bannange abalala basobole okujja okufukamira mu kkanisa eyo beebaze Katonda
nange nga nebaza Katonda olw'ebyo byankoledde okunzijja ku ddaala erimu okuntuusa ku ddaala eddala. Kubanga nazaalibwa mu mbeera etaali nnungi, naye Mukama n'ansobozesa okukola nga nzijja wansi nga nsuumusa paka okutuusa bwansobozesezza okufunawo akasente nenzimba ekkanisa eno. Gwokola mulimu ki maama? Omulimu gwange ndi mukyala musuubuzi, nina edduuka wamu ne petrol station entonotono. Ekkanisa eno eyinza okuba yatutekyenkana ki mu byensimbi? Ekkanisa eno mu byensimbi eri wakati wa miliyoni nga 5 esebo. Ogizimbidde ebbanga ki? Zimbidde emyaka 2. Kwegamba ogwe kino osobodde okukikola wekka, naye tulina abakristaayo abangi ababeera mu bitundu nga balina amakanisa nga bw'ogatunulako tegasanyusa. Kigambo ki ky'obagamba essaawa eno? Ekigambo kye mbagamba abakristaayo bannange, wabaawo nga olina obusobozi obusobola okukolera Mukama ekintu ekirungi, okimukolera, kubanga tewaliwo muntu gw'oyinza kuddiza okusinga Katonda aba akuwadde ebirungi. Mbaliriza nnyo mu linnya lya Mukama Yesu Kristo. Omulimu guno gwekoze guliko etandikwa, kubanga nze erinnya lyange nze Nannono Justine, nzaalibwa ku kyalo Ndiba mu ggombolola y'e Kasawo Muluka Namaliri, Muluka gwe Namaliri, manya gwekasana. Bannange nze obuto bwange saakula na bazadde kuba nali emugwakabanga katono taata wange nanfaako. Kiki Nannono kyali ku ludda lwaffe olwa famire. Nannono ono ebyafaayo bye ngenda kubyogera mu bufunze nnyo, naye ng'ekibyafaayo ekikulu nti ye mwana omuggalanda munda ya taata ne maama abagalamidde walimu Endiba, omugenzi Musa Kato ne mukadde maama waffe Mariamu Nalunkuuma. Mu famire eyo maama ne taata bazaala abaana abasoba mu 13. Nze ayogera wano nammwe ndi wa 7. Kitegeeza ki kino? Nti abantu abeegerera enzaalo naga kali abwana 2 bumala 3 bumala ojja kulekayo Nannono. Ekyo mukyegendereze nnyo, kubanga okufuna ssente tekitegeeza nti obwana obutono ojja kubeera nga ofunye ssente neweematiza. Kitegeeza kukola, oteeka okwefaako okole. Ku ludda olwo njagala okwanjulira abantu abakulu wano be tuli nabo. Ng'emumanyi nti twazaalibwa ekirungi nti olw'omuggalanda yamalayo ekifaananyi kya maama waffe, tumulaba ffe tulaba Mariamu Nalunkuuma. Kati singa yamuleka mu lubuto ekifaananyi kyali kizira eki kifiiriddemu. Maama yagenda naye yatulekerawo maama atulabirira. Njagala okwebaza n'okubayozayoza okutuuka ku kino. Mukama yeebazibwe. Ate Mukama okozesa maama nga bw'abadde atubuulira, webale okugondera eddoboozi lya Mukama ne bonna bonna abakukwatiddeko, Mukama abawe omukisa.
tubakubiriza abooluganda okwongera okukolera Mukama. Abalala baleme tuyolako emikisa naye ffenna tugabane emikisa okuva eri Mukama. Abantu baffe muleeta ngenda soma ekkanisa ng'ojja mangu naye nga baleeta ebyo ndese oba olina ekyo kireete amu n'omukubiriza. Bamusuuta sembera kumpi omwami Enseke James n'omubuulizi musembere ngete ekirabo kyammwe. Matters Church tusembere wano senako tweyanziza eyekwederiga bakwasa ensawo ya sukaali. Nendese ensawo y'omuceebo ndese naye ndese omubuulizi Dani Mubiru enkoko eyo tekaawo kyajjijja omukubiriza Christine Nanyange n'omukyala mubuulizi tuweddeyo Mama Musumba Betty ne Florence abamu ne bakyala babaweereza babirina abakubiriza mukwase ebirabo ebyo mubiweeyo wano. Mama Musumba Mwangwe, Mama Florence Mitala n'omukubiriza oleta abaana mubapanze